Ebitongole ebyenjawulo ebimerukawo buli lukya bye biwaliriza gavumenti okubissaako obukwakulizo obw'amaanyi olw'obutaba na kigendererwa kituufu lwaki bitandikibwawo wadde ng'ebimu biba ku mulamwa ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Wano Mmeeya w'e Makindye Ali Mulyanyama wakubidde omulango ogutakungula eri gavumenti okukendeeza ku bukwakulizo obuteekebwa ku bibiina ebimu ebirina ekigendererwa eky'okuyamba bannayuganda. So kati obuvunaanyizibwa bwe tututte obw'okulaba nga tufuna abadonors. Era njagala okwebaza aba Inter Aid abatukoledde kino nga bayita mu ofiisi ya Prime Minister okulaba nga bwe tunafuna abadonors ekizibu kyabwe kye boogedde nti ate poliisi yaffe prosesi yaffe ebakaluubiriza. So kati ffe nga gavumenti kubanga nange ndi mu central government nga mu local government tulina okutandika obukwakulizo obwo bwe tubateekako kuba abambi baba bakola ki bayamba community yaffe. Nze ndaba nti ekizimbe kye batukoledde olw'abantu baffe kijja kuba kirungi. So kyetukubira omulanga kwe kulaba nga bakkiriza abo NGOs baziggyeko nnyo obukwakulizo kuba bo balowooza nti ziyitamu balwanyisa gavumenti. Naye kakati nga kino bakikoze sirowooza nti wano waliwo okulwanyisa ki gavumenti. Mmeeya Ali Mulyanyama Okwogera bino abadde agulawo ekizimbe ekizimbiddwa ekitongole ekya Inter Aid Uganda ku somero lya Katwe Primary School. Mbeera bw'atyo is unveiling. Very beautiful. Okusinziira ku mukulu mu kitongole kino Scholastic Nasinyama agamba bazimba ekizimbe kino okusobola okuyamba abaana abatalina we basomera ku somero lino. Kubanga abadde tebalina classroom blocks ezimala ng'ate balina abaana bangi. Classroom block eyali wano ng'eri condemned nga baagiggalawo ng'abaana tebalina we basomera. Ne tunegotiatinga ne dona waffe United High Commissioner for Refugees ne batuwa obuyambi okuzimba classroom block eno kubanga abaana wano baana bannayuganda n'abarefugee basomerawo. Nga bwe tukola mu masomero amalala bwe tuba tuyamba essomero tuliyamba okusinziira ku bwetaavu. Kakati Katwe ekyetaago kyabwe kyali kisinga okubaluma ye classroom block. Ono agamba nti tebatandise na kuzimba kizimbe kino kyokka wabula bazze bayamba bannayuganda mu ngeri ez'enjawulo. Tuyamba ne malwaliro ekitebi ekisenyi kawaala tugendayo amasomero sebo Mmeeya Makindye tulinayo amasomero gokka ataano kati twakayamba Kabowa Church of Uganda twazibyeyo perimeter wall St. Peter's Nsambya nabo balina classroom block bwekyo Kansanga bafuna water tank era kati wenjogerera kati twagala okuzimba ekibiina ekiri storage nga tuddera teekako classes mukaaga gaba demonstration. Omukulu w'essomero lya Katwe Primary School Irene Buloba Nabusubo agamba nti essomero lino lifumbekeddemu ebizibu ebitagambika okuli ebizimbe ebikadde nnyo abasomesa obutabeera nawe basula obutabeera n'amazzi gamala kyokka nga bakozesa kaabuyonjo ez'amazzi. Olaba tufunye ekizimbe kino kipya naye w'otunula n'okigeraganya nakiri olabira ddala nga lino somero ddala naliri somero ddala naye ate nga tuli ku compound emu ekitegeeza we need to reconstruct this school birabike ng'essomero. Ekyokusomezebwa ekirala abasomesa tebalina we basula obuyumba bw'abasomesa n'obulengera bannange ogenda n'otunuulira obuyumba obwo n'obulira ennaku beetaaga okufuna amayumba agali constructed obulungi nabo basule nga bali bulungi. Amasomero mangi mu ggwanga lino nga we gatuuse embeera yageeyungula ezziga nga n'agamu abayizi basomera mu miti. Eggulire likusakiddwa Tenywa Isaac ku lwa WBS Amasunsule.